okubeeranga buli awali manguuli tulabewo nnyo mukiikirawo mukitegede kuba waliwo abamu abakyebuzaabuza waliwo n'abalina okusalawo okujamu ebintu ne batakola ki nebatajja abo nabo bakyalina kye bagamba eggwanga mbasaba NUP ekibiina kyaffe era nadde nsabye eddijja waliwo akayimba nga pulezidenti waffe yakaapuluvinga ka NUP simanyi waba akataddeyo era kinabadde nsuubira nedda waliwo oluyimba lwaffe nga mukama waffe Robert Ssentamu Kyagulanyi yalagira lwe tugenda okugoberera era gye tugenda okufuna kampeyini meseji buli wamu Uganda era nja kusaba DJ werubaayo olutuweemu abantu abali wano bakole ki balutegeeyo naye nga nze essaawa zino ndi wano mbiti bibiri ndi wano ng'omukulembeze omu abaweereza waliwo akompulayininga ku mpeereza yange ndi wano nga supiika w'olukiiko lwa Kampala era ebbanga lye nnaakaweereza nkoze ekisoboka okulaba nti omuntu wa wansi tanyigirizibwa ndi wano nga kamanda wa lumbosoni yaffe mu constituensi yaffe yalulakano ekyo sigenda kukikola nzeka nina kikola n'abakulembeze bano be mulaba nkikole nammwe abantu baffe nyimirirano nga nsuubiza bakama bange mu kibiina eky'NUP nsuubiza bakama bange abalubaga north constituency ekolebwa emiruka etaano nti nga bwe mbadde nzija nga bwe ŋŋamba nti mu ŋŋenda kukola kino nga nkikola nja kusigala nga bwentambudde sigenda kubanga bali asaba agamba nti nze abantu b'erubaga bayaaye baalya sente zange ne batannonda siriddamu kusaba kalulu ate ne wamala emyaka ena n'agamba nti nkoze ki dikiteta ebitundu kinaana ku kikumi oba tokyalina kyokola ki nze ebyange nja kusigala ndimulide era siba sisobola kubalimba nti nze nsobola okuweereza mu kifo kino okusukka emyaka kumi nayimirira mu 2015 nga nine baganda bange bano kiza ne jordan ne mbagamba nze mumpe ekisanja kiki wenayogera wambalooza nali nsaba naye nalaba nga twetaga okuletinga wo space n'abakulembeza abala nabo bakole ki bajje dijje tuwa oluyimba lwaffe olwo tusanyukire wamu naye nga njagala obategeeza njagala obategeeza tusigale bumu olutalo lwaliro tusimbudde era tujja kujjanga miruka egy'enjawulo akalulu kaddo kaguzoganya nnyo n'ebimu tujja biteesanga nga si bya wano nti olwaleero tuli gindi tugenda kukola buki bwe tuti naye era nja kwebaza n'abaana baganda baffe ababoodabooda aba freedom booda tuna boodabooda yaffe ya lubaga north era ng'empulirwa muganda waffe madonyi okuva erugala ne banne olw'okutuma omulungi gwe bazze bakola ogw'okulaba nti activities NUP zisigala nga z'amaanyi mu constituency eno na buli omu kuba sisobola kumenya kinoomu bannange naye nja kusembyayo mukadde waffe omukulu wetwale mukadde waffe Ssekabba Ssemwanga okuva e Kasubi era gyawangalira ababeera mu Kasubi zone 1 oyo mukadde wange aba mukuza wange omu ku bakadde abankuzizza mukadde wange maama bwe yafa mu 93 be bamukube yaleka basobole era banzigyemu nja kusaba kumba mumwebaza munyambe mumwebazizaa stoni nawo muganda wange ndudde naye nnyo stoni oyabira bukulungi musajja wfdc naye yagamba nti kukawalya kwakola ki safiira sebona neyanziza nnyo n'abalala bonna ab'ebiina eby'enjawulo abali wano tutambulire wamu naate nja kwagala nnyo sebo stoni oyingire NUP tutambuze ebirimu kuba manye obusobozi okola ki n'abalala bonna abali wano so dije
Sabeyo katikala nakana kakamubuzi. Wash your hands. Jago tuwe munga wa tulipa vyo mimi. Ambrela, wadu kamite. Kawali ahoye! Chino chisanja chipia de e mope mopia mulezani. Tulese kawali ya mulonani. Kawali ya! Akarulu! Owete njawa te chikwe, hanyo kononga. Ninge wa mwotozi tila show. Satuti la mukoro. Tumia kuima. Chino chisanja chipiane e mopi mopia mule sani. Mule nani. Akalulu. Keto nawe no time to waste. Tijo matechi. Kumakawalia kumakawalia. Tijo kumakawalia kumakawalia. Wimba na ruku wate. Kunyo flashi. Yo! Sira, sira! Fasa uli, fasa uli, fasa uli nawe. Tipo poa, sanayana. Tipo poa. Chino chisanja chipiane. Ebo, tipo pia, mweza. Tulese kawaya. Mulo ndani. Tulese kawaya. Akarulu. Chino chisanja chipiane. Ebo, tipo pia, mweza.